You came here to govern our land. Bogus. Bad your thing and leave our land right now within 1 second. District ye Mubende ye mukwezo ezize zerambikiramu Emivuyo gy'ettaka wabulanga sirwa kubanti ettaka lyeno tono obakale kirowozebwe nti jimu okukira kulya ebitundu ebirala. Mumboze ya kafuba jetubaddemu n'omukugu mu kuponta ettaka Kawoya Hamza okuva mu kampuni ya Ali Imran Property Services ategezeza bwati. Ebitundu ebimu kubyo ye Mubende. Mubendeze ojimbuza ku gy'ettaka ng'ekirawuzo. Amza agamba nti disitulikiti eno eze esengukiramu abantu abatali nzaalwa mu disitulikiti eno gamba ng'abalaalo nga omulalo w'ateeka ente ze afulawo wawe. Olunannyini omutuufu bwe yeetaaga okukozesaawo ne lufuuka olutalo. Ono agamba embeera y'emu yaliko ne mu bitundu by'e Bugerere ne Kayunga wabula kati bigenda bikendeera. Wabula yo Emubende kati okulwanagana kusinga kubeera mu bitundu ebyakazibwako ebya Kato Corridor. Kubanga bo baali baki batambuze kati batuuse okufuna obutuuze. Kati ate obutuuze babutuddeko ninga tebasoose kutegeera ettaka lye batuddeko liriko nannyini ttaka liriko n'owekibanja. Bw'olituddeko nga wa kibanja liriko nannyini ttaka. Agamba abantu bano bagenda besenza buli we balabye omuddo oluvannyuma ne bafuulirawo ddala waabwe era nti bo tobanyumiza musenze ne nannyini ttaka. Kati abantu b'e Mubende betusinze okusanga omuntu akugamba alina ettaka nga alina kibanja. Kati oyo w'ojja wakati nti ozze kupima ttaka bakulayanti bajja n'akugamba dda eka 10 nga eka bwezitya e Mubende. Tinogenda okuzituukako nga liyo mulala akugamba nannyini ki nannyini ttaka ninga talaga kyapa. Abakulembeze mu bitundu nabo banokoddwayo nti abamu bawa amaanyi abalaalo nga basuubiramu akalulu. Amateeka agafuga ettaka kigambibwa nti malungi era gasobola okukozesebwa ne gamalawo ebizibu ebiri ku ttaka mu disitulikiti y'e Mubende. Naye abakulembeze ebiseera ebisinga tebatuyambye olw'ensonga nga bakulembeza ebyobufuzi nga tebatunuulidde era nti ettaka w'oluŋŋamye enteekateeka y'ebyettaka oba oluŋŋamizza n'ebyenkulaakulana. Kyokka Amza agamba nti gavumenti yesinze okwolesa obunnanfu kusomesa bannansi okubanguka mu nsonga z'ettaka. Kyokka agamba nti RDC amateeka gano bagamanyi bulungi wabula tebagasomesa batuuze kugategeera bulungi. Kubanga amateeka yegabeerawo naye nga temugasomesezza bannansi kugategeera gabanga mmwe gye mwakola ki gye mwekolera gw'ogamanyi ne be wagakolera tebakola ki tebagamanyi. Kubanga amateeka g'ebyettaka wiigali malungi era gasobola okumalawo ebintu ebyo byonna byonna. Mubende eze ebeeramu entalo z'ettaka nnyingi era n'abamu mu ntalo zino bafiiriddwa obulamu bwabwe. Kiyingi Moses yabadde okulwa Delta TV.